bitalo nnyo ssebo. So kutangaza amawulire gano gabaddewo ssaawa mmeka? Nalongo ku ssaawa nga 5 abadde mulamu, akubiddeko Meeyi, mukwano gwe Meeyi essimu n'amugamba naye nga seewulira bulungi, video call like nga boogera video call, n'amugamba nga seewulira bulungi, n'amugamba agendako ku ddwaliro ofune ku ddagala, n'amugamba sisobola kutambula jangu okole ki onkime bw'oba osobola oba nsindikira ani driver. Kati Meeyi n'amugamba ojja kutereera just funayo ku ddagala omire. Simu gyazzeemu mukubira ey'essaawa 7 si yagimukubidde wabula ababadde waka bamukubidde Meeyi ne bamugamba ono ali bubi jangu wano, n'afuna ambulance n'agitwala ewaka wa Nalongo. Nalongo ne bamuleeta wano e Mengo nga mulamu nga tannafa. Bw'atuuse wano amazeewo eddakiika 45 n'akutuka n'afa, naye nga tabadde mulwadde mbu oba abadde n'obulwadde just kigudde bugwi. Abadde atera okufuna za takisi ezo weather. Nga mukono gwa famire biki ebiri munda eyo bye balina byakugambyeko, abadde atera nnyo okufunamu ku bulumi obw'enjawulo oba kino kizze buzi? Obulwadde bw'abadde alina abadde alina asthma, bwe bulwadde bw'abadde nabwo, era nga sometimes ng'afuna attacks, kyekyo kyokka abadde talina buzibu bulala. Yes. Palasa atuuse wano e Mengo mu ddwaliro abadde mukambwe nnyo. Kiki ekimukambuwazza okutuuka awo? Ayogera bibadde si birungi. Anti kati Palaso afiiriddwa, kitwale nti ye mufiirwa, kuba n'abaana ba AK47 abo abalongo Palaso yasinga obbeera nabo era gwe balabanga taata. So kati abadde n'obulumi obwo bwe butyo nti ne maama afudde abalekedde abaana. Bwe bulumi bw'alina naye nga si bukambwe, kitwale nti afiiriddwa, omuntu yenna ng'afiiriddwa. Enteekateeka ziri zitya olumbe because abantu abasinga kuba nga bawulirizibwa mu famire? Tukyali ku mokyali wano e Mengo, naye bwe tuvaawo tugenda Ntebe ewa taata waani wa Nalongo, olumbe gye lugenda okubeera.